ng'oggyeko ebintu enjolo ebigenda okwolesebwa mu mwoleso gwa Harvest Man Expo wategekeddwawo emisomo egy'ebyobulimi n'obulunzi era omu ku bagenda okusomesa abanaabeerayo ye Mawuya Mukasa. Mukasa y'omu ku bawanguzi b'empaka z'omulimi asinga 2023 ng'agenda kusomesa kulunda obumyu n'okulima ekibala ekya Dragon Fruit. Ono ng'alimira kapeeka ku ttaka lya yiika 35 alunda obumyu 40 nga kati yatandika n'okukola emmere yaabwo ey'obuweke. Ojasanga muntu ng'alunze obumyu nenga akamyu k'alunze tekasobola kuweza na kilo 2 mu bulamu bwako nga sikasale. Kati bw'oba tekasobola kuweza kilo 2 mu bulamu bwako nga sikasale, kati bw'onoka sala kagenda kuwaaki, kitegeeza kikagenda okukuwa kigenda kuba tekituukaganye na mutindo gwaki gwakatale. So weesange ng'otuusize product yo katale ng'akatale kagirije kitinze. Akusabye obutasuwa mwoleso guno kuba gugenda kusomesa buli kalonda akwata ku bumyo omuli ennunda n'okufuna akatale. Tosobola kukola kintu ne oba okyagala nnyo ne tosobola kukola kintu ky'otomanyi. So obuzibu mu bulimi bwonna wendaba butandikira kuba nti tusuddeyo gwa naggamba mu kunoonya okumanya mu biki bye tugenda okukola nga tuyingira obulimi. So nensinzira ku nsonga eyo okubakoowoola mwenna mujje mu musomo. Nze kenyini ngenda kubeerayo nga nsomesa ogwa Bukedde gwa Harvest Money. Tusome butya bw'olunda akamyu katukagane n'omutindo ogwa katale nga bukagwetaaga. Okuyingira mu Harvest Money kwa mutwalo gumu n'okwetaba mu musomo kwa mutwalo gumu nga gwakubeera ku kisaawe Kololo okuva nga 23 okutuuka nga 25 omwezi guno. Bwe tunaanoonya okumanya nga tunatandika kye tugenda kukola, kijja kutuyambako okusevinga sente zewandi mazengo zewandi yojononye mu kutandika okukola ky'otamanyi. Mutebi Sulaiman yakusakidde kulire lino ku Rabukedde TV.